Uganda, BYOGERE. Kali, uliko mkutu kwa Uganda, BYOGERE. Yonajyo sinzi nukubati ngu tulaba, sharinga, commentinga, sakono kumiso mkutu kwa Uganda, BYOGERE. Tuga ambatu yu na emu gulimera, yokola analysis, tuga tira kukumbulira songa, sakono kuwa Emboozi staliza abulijo. Zeka KAKALAAMU the answer. Abatu laba mugwanga ya Uganda, abatu labira mu Saudi Arabia, abatu labira mu Qatar, mu Oman, UK, Denmark, Netherlands, Rwanda, Kenya, Tanzania, Sudan, nabuli wamu yonajyo sinzi kwa tamu tulaba, abatu wabali mu Afghanistan, mwebali ni mwebali kwa tamu tukumbulira. Tusinzi dano kuyupiaresi. Yupiaresi na baga manti chitongo ni chigeza kupata chia mbaba na Uganda, ugeza kupata nga na daraba artisti mbaba na bitone mbaba no kupa kunganyi zevi yawe. Mungeri kupata nga baba taasaje mjeyo nga gaba wede kwa hivyo inzo kupata nga banda. So, embera wete weri, eranga tuli wakati mugeza kupata nga tuko velira ensonga ya mwana mleza majuwa nga diya kububadi kumani nga kalipino. Yali anoonya Obugagga Obwamangu kwe tugezaako okubate nga tugoberera Emboozi eno ekyafuuse ekizibu tuligenda ku party for right now ya gye tugendako era nga tetwakoma ku party 3 party 1 yasinga batabula nnyo era abasinga baali boogera bingi but then nekyepaliriza mu party 1 lata party 2 okuyinza okubate nga nyongera okubatangaza mu ngeri emu oba endala kati tugenda mu party 3 lata party 4 party 4 tetugendako nakyo kyakwongera kubatangaza mu ngeri emu oba endala tumugoberera era n'ogezaako okubate nga tumanya liki ebyavaawo yava mu ki lwaki yakikola yava mu ki wano we tudda eringa action now action packed movie wegenda ddala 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 mu kaseera kano kalipiro oba jakobo yatuyisa mu lugendo luwanvu mu ngeri y'okubate nga yayagala nnyo okunoonya Obugagga Obwamangu era ne bumutuusa okwagala okusaba maama we saako ne sisita we bamuteeke amuwonge yasi okubate nga afuna sente yali patiri yogeza kukwate nga wonga yo mama wiba mkupi echipane ila nageza kukwate nga mikula vyo na afuna senga wukumutima ya tusira kukwate nga chikula unfortunately enough ya yonge ranga achia sabula ilo ulipanyima kati mutuli atuga manti alimu lugendo lumutusa unyanja wale umulideko iluminati wachugulira ko wageza kukwate nga uchilika uli sawo now the guy aliwa natukonfami ingira mugeza kukwate nga atuguli ya bichiri ya itamu exactly nogeza kukwate nga tukugoberi ya mungeni ya mbobi ndala mwena abadeba gobele ni Emboozi na adeba asama party 4 is now tugenda kwate atujifuna kazuke malo kwate nga mategeza tutamula ni manafu wa B2 Squared Collection B2 Squared Collection basa angi wa mochibuga wakati wali ya liku mchisenyi yes wabaji ita uku Mbuzi kugudu uku Mbuzi soro geda ino kuna yoku wakabi mkato wakabi sawi wazakabi ya parfume wazakabi shades wazakabi mbuli mbela yonayana yoso kwate ngu gira nova sika na kubitu Squared Collection mpake pia iyo mchisenyi Uganda Plaza wala second floor KP84 ya ino basika ne katikati osuru kwate nga muku atangana tutamula wamu ne manafu wa NHK habu products wano uba tunda vi tugeza kwate vi ama wa sajia mkuna mani kuna mani gichi sajia mgeri mobi ndala etaga saizi ne vipe kutawanya alu saizi na vlichimu usuru kwate ngo tuki ya manafu wa NHK habu products na haba raba geno pega tako ya kwate nga nyongiro kwate nga babuza kwate siyo na jemusizi kwate ya mtulawa come on the boat katugende tulabe anyutata andikira otugendo tandikira tugenda mu lugendo lutwala cha kuba kalipiro munyanja Uganda BYOGERE oyagala Obugagga nti okiriza okufwa ne mugamba okufwa kudya njagala Obugagga kati ade umfwe Obugagga ogenda buwani nadamu nambuza nadamu nabuza rasta namugamba ono gwolese kubanga jukiramu rasta bali bamumanyi mutabani wabakoko yali amukoze sanga gendo konera emiti gyagundi gyobutunda eyo munimiro eyo kubanga rasta yali muntu mubazi kati ngagenda inenga tayagala mubulira kakati kwe kubuza oli rasta namubuza ndono gwolese kyayagala akimanyi kwe nagamba huyo yeyogereko koze ne mugamba mukama wange ate njagala Obugagga ate nzikirize okufa kati ngenda kufa Obugagga bugenda sigalirani koli natugamba koko ye nagamba ntino okirize okufa ninga munyivu nga yogera nga munyivu ne omuzajja ali awo yenna dugalinga katona agenda kumpa Obugagga ki kakati ni ono rasta nangamba gwekiriza kyakugamba obagenda kutemako jambia gwe manyamanya ntino yagala Obugagga kakati bakoko nangamba tujja kugula ye Embuzi bbiri naleeta akawanga k'omuntu baawo naawe
kawanga komufu ngabira nakoba koko ngakaina kana ko mutwe kan nakaiwa mamaz agalu enzuri naga wanuoli wanoli mwenzuru tuino kusoko kunaza byonabyo badoida muna enga ino kunaliza mukawanga ko simu bafu simu bucket ngasena muli eri mukawanga nakuyira ngasena muli ngakuyira nokusoko kunaba kawanga kawanga ko muntu ninaba bena malo kunaba nanga kakati tujja kweta agagula ye embuzi emu ya black nzirugavu nyinawe ngendo kutwala kunyanja kakati we malo okungamba ejo ninga kunyanja ninkigambo no rasta sakigamba ye nimgamba ndikale mzeyi ninzikiriza kati ningamba rasta ngamba ngambe eki no embuzi ndagenda kundwala kunyanja kati rasta kwe kubuzani mutawani wabakokono gwe yali akolera namga kakati muzeya abadde atugamba bine binagamba mudemu mubuze abatwala kunyanja kola ki kuba mujja kukiriza nga temmanyi bikiri mwagala bakoko tuddamu ne tumubuuza muzeeyi kunyanja tugenda kukola yoje tugenda kukamunyanja netwamubuuza bakoko n'atugamba wakiriza okufa sikyo konze ne mugamba enakkiriza kasita bwe mbanga kyenjagala kikolaki kikirizibwa jjukiramu nti nali nyinamu omutima gwange ngangamba ngenda kunoonya obugagga naye nga sissemu naye nga nze bwe mbanga nfudde nze siba na buzibu oba mpadde emyaka etaano oba myaka kumi siba na buzibu naye mugamba nzikiriza nanga kakati tugendagenda ku nnyanja ewansi naye ku nnyanja gye ngenda okutwala ogenda kufa omala ennaku ssatu ne bannange ogenda kuzuukira ng'oli Kampala kino tewakiroota bulosi saakiroota yennyini bakoko eyakiŋŋamba omugenzi ogenda kufa ojazuukira ng'oli Kampala naye bw'ozuukira omuntu gw'ogenda osooka atunulamu mu maaso bw'oti ng'omutunudde mu maaso bw'oti agenda okusooka okufa bwana baafudde ng'omanya obugagga bw'obukoze eki obufunyi naye bw'onaaba ogenze waka ng'omaze okuzuukira ng'oli waka ng'ofubuluse ng'oli Kampala ewaka n'otunulira mukyala wo era yajja osooka okukola ki okufa ne ŋŋamba kaali kati ne mugamba okuzuukira ogenda zuukira nga ndi mu nnyumba ewange oba nga nzuukira nga ndi mu kibuga makati nagamba ebyo tombuuza kati ate bwe twagenda ku mazzi ne tusangayo omusajja ng'atudde ku oba babiyita batya bino ebisaanikya by'ebibbo bino naye bino abantu bye bakozesa ab'omukyalo oba babiyita batya naye nga biringa ebisaanikya by'ebibbo ebyo ebyo entobo ewe ebyo omusajja ng'atuddeko ku nnyanja ng'atudde bulungi nnyo ng'ali ku bibye kati n'agamba bakogo n'agamba omusajja oyo mumulaba waali twetaaga okuva wano naye ng'omusajja gye tumulengerera ng'ali walako neeffe twali tumanya ali kuki ali ku lyato nagamba kakati okuva wano tulina okuva wano tutuuke omusajja oli waali yagenda okumala buli kimu naye omusajja otwagenda omutuukako nga tetukozeseza lyato twasala eno embuzi bwe twamala okusala eno embuzi alina omusayi we yagwiwa bwe yamala ogwiwa awo nga waliyo amaliba amalala ge yasalasala edda gaakala kati eryo eddiba n'addamu n'alitereka awo n'atuwagali amaliba buli omu n'atuula ku ddiba lye naye bino tewaloota biroote byenkugamba bituufu ne tusala tugenda wa oli omulema gyali yali mulema tulina okusala ne bakoko nange ne rasta tugendewa oli gyali kati yade bakoko ye yagenda obyogera nga si yayina okukola oli omulema ali ku mazzi ali ku kali akagunda akatobo kali yayina okukola ebyo bintu ffe twamaze okusalira wano omusaayi ogutukkiriza okusala ennyanja ogutuwa amaanyi agatuula ku ki ku maliba gano tusobole okusala tuddewa oli waali okakasa watuulako ku ddiba ebintu bye nkugamba bituufu ira rasta n'amugamba munaye mukomewo tulina bye tulina okumaliriza kati mukuddayo kati olwo nyina okukola purosesi ey'okufa kati ŋŋenda kufa nga nyina omukyala ewaka naye nyina omukyala wange abamuyita maggi yali ekiboga kuba nali namuwasa nga nkyali emazina ne tufuna butakkaanya nawulira ndi nfunye sene n'akomawo yawulira kati
nyina okufa naye nga nyina omukyala ewaka olwo nga ntandika okubeera nga napangisa ennyumba yange ya 70 kama okyawa mu kifumbiro era kumpi awo muzeyi bali bamwyita muzeyi tofa naye yafa kaakati ne tutandika okubeera awo n'oyo omukyala wange munyaluwanda kati we nagenda eri kati onga nkimanyi ŋŋenda eri naye ŋŋenda kufanzuukire nga wayiseewo ennaku ssatu omukyala nemuganyi n'akalimu kenfunye ŋŋenze safaali nkomawo nga wayiseewo ennaku mega ennaku ssatu olwo nga nkimanyi ŋŋenda kudda nga nfudde naye kati neŋŋamba lwaki ŋŋenda saddaaka mukyala wange ne tugenda kati mu kugenda eri mu kufa erabe wetegekera okufa neetegekera okufa tewalaama tewakola ki kubana linji mayi bangambi ogenda kufa era ogenda zuukira nga ndi mugumu ndi bwe mangenda zuukira ayizulu ne ngamba kale rasta tugende ne tugenda kakadi mukugenda mukuddayo ne rasta kati ade wano rasta ali mukole eno eno kati bamuba ku material iyo bamusaba budget ya material jukira musende na yali yazimba nenge bintu tibina bakukutuka ngolonga tuswamye ziri sende Arade jukira banda demo kwa kulizo togaba sende tokola jini nga kati muli mutima sende zo musajja ngenda kola ndia. Eh, kadade ni baddamo ni banchusa ni banga makakati ebyo kuvwa process eyo ofwango ofunye. Nengo genda kufwango chimayi ndino genda kutandika kweta ala mu kibuga kufuna sende zo biki ne kadi sawa zindu genda kuza ako ki kadi. Okolenda gano signing bo signing atukuwe kizimbe tugenda kuletera ne motoka tujja kuwa n'omukyala kyovola twagamba towasa naye ng'omukyala gwe bagenda kumpa nga musambwa gwe baali baagala okumpa naye ng'omusambwa we nga gujjako boolumu nga ngusanyusa nga guddayo kati ate we ngusanyusa we gundaba nga nyimidde n'omukyala omulala yenna yenna oba nga nkwana awo ebyange we bikoma ne ngamba kali tuddayo ne tufuna ebyo information wawe tugenda okujja kaadi we tulina okusayininga ezo empapula mu kibuga wano ne tufuna ebyo kati ne batugamba waliwo omusajja gw'ogenda okusisinkana ku lunaku lwakubiri 6:00 gwe genda mu kibuga kati muli ninga omuntu tebampadde namba ye tebampadde ki naye ŋŋenda musisinkana ntya ku lwokubiri gwe keera ku majja ogende mu kibuga ojja musisinkana omusajja oyo waana akutwala ogenda okujja ki ogenda okujja ogenda okujja kaadi n'okufuna ezo empapula ze ogenda okusayininga okukkiriza buli kye tukugambye ntokikkiriza then tuamprovinge tukuwe buli kimu kyo kyoyagala sente nyumba eki kati we nagenda mu kibuga natambuza na bigere ne ŋŋenda mu kibuga kati mu kugenda mu kibuga abantu bangi nikadi omuntu gw'ogenda okumiitinga bwoda ogenda mujjawa era ogenda mumanya otya ntambula nentambula nengenda kati we natuuka wano ng'ovudde ku mapeera katono nnyo ogenda tuuka ku nyumba ya bakyaki oba gundi Equity Bank abagiyita bati ng'ovudde ku mapeera ndeni ng'okwata main odda Jinja Road waliwo ekizimbe kipya kyebaateekaawo kipya banka oba Equity Bank mapere liko centenary mapere liko centenary ndeni weyongere maso ngako pioneer we parking nga weyongere maso ndeni waddake kizimbe kirala Bank of Uganda kiveeko walonga ka parking katono tono ndeni waddake kizimbe kirala ndeni olyoko kirira eri wansi ngada mu wa ngada parliamentary avenue ngobenga deno gundi eno jibatunda gundi eno ja awali gundi za adiweya kubaba ita batya erinya limvudde ku mutwe kubanga kire wansi ofubutu kire eri bwote simanya nga ku muzigiti gwa usafi biki eyo ekizimbe kikiri akipya nga nyimirira nagenda okulaba omusajja nga nkwata ku mukono nga ngamba jangu bakuntumi jukira bangamba dda omuntu ojja mulaba yajja kunona ne ngamba kale nga jangu bakuntumi nankwata ku mukono kale we yankwata ku mukono nanyambusa waggulu ku kalina ku bajiyita batya eno banka eri wano opozi ne gundi ng'ovudde ku bajiyita batya eno Cairo Bank nanyambuza ku Cairo Bank ekizimbe kya Cairo Bank kukalina esembayo waggulu kwe yanyambuza kati bwe yabaga kunyambuza eyo waggulu najjayo ebipapula nadde njagala tugende mpola saagala kutema kigambo kyonna kalipiro maani waliwo abantu abalina erinnya eryokuuma tolina gwewayiriza wano nga tugenda mu maaso sinnabakuwayiriza tonabakuwayiriza
Senaba. Tuwagena ku Cairo banka kwenyini wabule chizimbe chiliko Cairo. Nagenda ku chizimbe chiliko Cairo. Mchitegede. Yangu atakukwasi kumukona. Jukira wali wa hoteli. Na nyingizikiri za munda. Batu unangayo juisi. Juisi buchi. Na nyingize munda ni tugula juisi. Na wanga inevi papula vye. Katewa ya kwate papula vye. Netu nyua kajuisi hao. Walu waka juisi. Walu mchale ya tunanga kajuisi. Walu wa tunde papula za mauli enu wa weru. Walu wa wakola stampu zino. Hao. Saji na atula hao. Nanga makakati. Yewe guoni ntie. Saini inga wan. Nisaini inga. Nisaini inga. Nanga makali. Yewidako tujakola ji. Tujakuba tukutegeza. Ni mfuruma. Kati mkufuruma wano. Yalida na majimpa. Mkufuruma wano. Nga mfuruma. Ntambula. Ngenda. Kati ntuka wano kustage zini. Ezi ita taxi. Kama uja ntinda bukoto. Nga ntuka hao. Hei. Nga tona tuka kumapeda. Halo greenhouse. Pagulini. Wali wa share eno. Opposite. Anti ngamba. Nga. Olaba ngovu. Ngovanga davoti mmasi. Anga tona tuka yo. Olaba kujino ekizimbe ekiva. Wali wa radio wanu wali. Aha. Okudasta street. Hey. Kati oba davoti wali wa ekizimbe ekiri ono. Sio wali ne Kabozi. Hey. Aha. Ndene kati kine ekizimbe kyengamba kine ekipya kalina bakakizimba kipya obaka igundi banka oba bajita equity banka. Ndene ova wali wa stage eri awo ya taxi. Nalina katuka. Hey. Omusajja kwe kudamu na komawadi. Nasanga nanga mbadde ne rabidde. Kwate basi eno gena naye nampe basa musajja simu manyi nampe basa ndambula ningenda nayo kati mugera ne basa naga geno jaji kebira waka nageno duke waka ninsanga mwe yo kadi kati kusanga mwe kadi kwe kubirani rasta wajugira mna dambula wanu gena nagena yo nzeka rasta ni mugamba kati rasta tukoze tutya ngamfunye mu kinne kinaga makanzo ken kubire ko kumukama wangi na mukubira kati naga mandi ntudeyo tuino kudda yo nenga ate kuva wano kutuke kasese nga batwalira emitwale ebiri n'ekitundu okutuuka yo transport nga mungi kati netufuna kaseera netudda yo kati bwe twadda yo era netugende eri kunyanja kati twagende ate netukoma kati mukomawo ate ni batukwasa omusajja musiraamu nga musawo muganda musiraamu nga munene nga waamanyi nnyo kasese ngabira waguru kasoza waliwo hoteli nene iliyao ndeni awawo ngoya mukakasoza waliwo hoteli nene iliyao nenga abira omusajja musiraamu nga naeji musawo muganda nenga busawo bwe nga kolera abantu bangi ate nasanga nebifana ni ebimu ebyaba MP abamu abavaako da byali yadda nimbisanga yo ninkitegera ate nagenda na mbuuza ndi govawa bijibiji kadi yange njina kumbe oli atukwasisa kati yani no. Kati olo tudda ku step endala ono naye ina byagenda tutwalako and agambo veyo naye nyina omuntu gwe nakolera ko bamwita gundi eyo jindi abantu banyumyako nali mbera nawe masindi ngambe kali tudda ku process endala ninga mna enafunye bine bino naye bino nanga kati soko jirete wan nenge mu kadi nafuna wajisa afuna wayajisa na gamu gende moja kudda kati wenafuna bwe twagenda ne tuvvayo olutumaze okwogera bijibiji yale ogera bulungi musiraamu oyo no olutuvuddeyo ne waita wakabanga katono nnyo ne waita oba wiki yali bbiri awo be munene ne gunde zigwamu kudda muna nkubira musiraamu nali mfunye simu ye ya naye nga afunye yangi nenga wa MTN kudda muna afuna nanga mtawani oja kusoko duke ko mango komeo ano tulabe chokola kadino kumbe zino process zetu itamu bali mukulongosa nyumba iliya makagane gano go wonder ze gebagendo kumpago yawe kubisizamu nechifananye nagenda yongo gane na maleni na kumukaga ngandi yao ne kulujja kwenyine bale dawo ne moto kazali nya nizibira ku malezi nako ningeze moto katekuli ko yange nenga zibira wao kati olonga tuino kudda yeri nzikirize endagane ntufu nenga ate endagane ntufu jikiriza wano mukutambula wano ndani sokula ebintu byesitegeera ne waka wenyine wange wembeera wenyine wensula wano kamoja kati olo omukyala nga ngenda zukira olo kufa nga sina wakufa ngolo nga nkomye mwezi ennaku omukyala nangamba wagenzo kola sende ziriwa kumugamba twakoze naye we twagenze motoka yatufiride mukubo twasobodde kutuuka yo jetuino genda
mukazi n'alwala. Kati omukazi kulwala ku saluuni awe nali nkolera nga waliwo omulala ayina saluuni. Era ne kati waali ne saluuni ekyaliwo. Nga waali awaka mujja mukifumbira. Nga mukwano gwa mukazi wange nnyo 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 bwe nali nga siriiwo mukyala wange agendawo ng'oluusi ng'alaba TV. Ng'agendawo nali sinabagula TV. Kakati nze nga nnyina bintu byendi mu kugoba neera oyo muvubuka eyali nnyini gundi saluuni eyo. Yali akimanyi nti ndi muntu atambula muki mu basawo. Kati ate ye ng'asabira eno ku sinagoga. Kati ng'atandika okuŋŋa naye lwaki ebintu ebyo tobivaamu? Nkkiriza Katonda. Nkkiriza Katonda naye tugende ngutwale ku kyaki. Nga tubeera twebase nga mpulira empewo mu nnyumba ng'ewuuba kateni. Ng'ewuuba buli kimu masukwani biki byonna ebiwuuba ebisukula eri. Nga ndandise okulaba bintu by'enjawulo. Kati olwo nga bandudde ku nnyumba ono omukyala mulese eno mu nnyumba eno ewaka eno kamwoja nga bandudde ku nnyumba. Ennyumba ng'enzeeyo ngirabye bangaye kati tandika kubeera wano mpaka bwe tunaamaliza prosesi zo n'embeera ekumala ennaku mukaaga. Naye nga mukyala mulese eno ewaka kati mukyala muleka ewaka ng'anoonyayo akasente ng'amuwaayo nga mugamba naye nnyina akalimu ke tuliko kuba yali akimanyi rasita oluusi yajjanga ewaka ng'ansanga kuba akimanyi rasita muzimbi. Tugende ne tubeera ku saidi. Nga amanyi oba musajja ali ku saidi kumbe ndi eri mu maka gange ntudde. Eno buwaate rasita yali akolerayo. Amakaba agampeera eyo gayaazeeyo munda. Era kuva ku we navaayo siddanga mukwata eryo kkubo nalyesonyiwa. Gayaaza lyo ndikwata ng'amba we nnyininnyini amaka we gali. Era n'oba ng'amba ndoyinayo omulimu gwa bukadde sisobola agendayo. Kaakati nga mbeera eyo ennaku mukaaga eno nga bakola prosesi ya bintu birala. Kati ennaku mukaaga bwe zaagwawo ne nkubira rasita. Rasita olwo yali akyali buwaate ayina byakola. Jjukiramu ye rasita ye ayagala byakumuyingizaamu amaanyi gaaki? Ayagala muzimu gwa lakedubbi. Ayagala bugagga. Kye yaliko. Yali ye ayagala ki? Kyasa abeere mugagga music industry nga w'amaanyi nnyo. Ne ngamba kale. Kakati ye rasita ye wagenda yeeyo ye ayina birala by'asaba. Kati ye ng'alinda kimu nze nsooke nfune. Ye waali kumperekera. Naye nga ye tanaba bigendamu nnyo ng'alinda nze nfune. Kati ye rasita kye yali abaze nze bwe mmala ofuna nze njafuuka manejjaawe. Nga nze manejja nga tukuba music nga tugendawo ensi zonna nga tuzitambula nga neesiga. Kuba ye yali akimanyi ndi numbeera nnyo n'abayimbi. Era buli kimu kigenda mwanguyira. Kati nange nnyini ng'alina okunyanguyiza ebintu byenjagala. Kati bwe namala ennaku mukaaga, ennaku mukaaga bwe zaagwayo, nagenda okulanga baŋŋamba kaakati omanyi kiriwo, tugenda kuddamu tukuyite, era ojja kuddamu omitinga abantu abalala. Era abantu bonna mitinga bwe bagenda okubuulira eky'okkola. Eŋŋamba kale. Kati ne mbabuuza njira mbeera wano, kobo ne bagamba kiri ku ggwe. Naye nga mu nnyumba gye mbeera yennyini ng'owulira mulimu ebintu ebikaabakaaba. Mu nnyumba ndimu bw'omu mpulira ebikaaba. Ennyumba yali erimu ebisenge 12. Ng'eyina seedi nnya. Ng'eyina galagi eyingiramu mmotoka 2 mulundi gumu. Ng'eyinamu effumbiro buli kisenge nga kirina effumbiro nga kirina eddiiro nga kirina buli kimu. Nga bw'ogirabaawo. Nga nnyumba erimu ebikaabakaaba owulira obugundi obukaabakaaba eyo ku siringi ne ngamba wayi. Sika kuba nti nnoonya bugagga kati nali njala ne mbagamba kansooke nga ne mmalirize bino bw'aba waliwo ekyetaagisa nze wendi. Kati okubeera nga ndi awo nkomye wa mukazi tuba tukyali awo kapa zikaaba mu buliri. Ewaka awo mu kifumbira tewali atakimanyi n'obugagga n'obuuza bakugamba mukyala yalwalirawo ku ddakiika ezo. Bwe yalwala ku olwo lunaku namufunira empeka awo awulira omusujja omugongo gumuluma sina musujja mugongo gumuluma mututeko mu kalwaliro awo waliwo omusawo ali awo kamwoja mu kifumbira ne kati akyaliwo mututeyo talina bulwadde bwamulabamu. Amuwe eddagala lyamuwa tirina byerikakanya. Kati ne binsobera siina ssente siina ki? Muli obwongo bwabuuka mangu. Nga abaana abantu tebasobola kumpa obugagga nga sisse muntu baagala kuntwalira omukazi. Awo twagala osooka okukomonda ku olwaleero naye terunaba kuggwa kitegeeza nabagamba nti gera gitambula mpola ne paati kwejja laga paati 5 nayejja tujja kuba tyatomiro gigoberera mpola nagibawanga kyakuyiga si kuba bugumiriza
wabula icho kuyiga eri bannafuga na Uganda abagala Jebamuyingiza abasobola okuyigira ku mweye Emboozi n'osobola okubatte ng'okifuna mungeri emubendera njagala okubeera nga mbaga nti omusajja simufere kale sobola kikopai but simufere wabula agezaako okubatte nga narratinga stories ze mungeri emubendera nabagamba nti ze omuntu ananimba mu ddakiika abiri mbamba ze okubatte nga ategeera nti animba kubanga ebiseera ebisinga atera nnyo okukubuuza ekintu ekibanga ekikuzeeri naye omuntu okumpa sitole ye neemala wano awo nga akyanyumiza walayi mbamba zokakasa nti kyangamba ayinza okuba kirinako idea mungeri emoro endala SN Powers South Africa bana ekubuuzizaako nnyo nabagamba nti guno omwaka sebo bagala kutwalake South Africa eyo era nga SN Powers yakiyimiriddemu ennyo ne basajja bange ba ali waliyo DJ Ashley yabadde ngamba ku sound tuli mumutereeza era kino kyetuliko tuli mu testinga sound mugezaako kukwata yatumanya kiyinza baba kiki ekintu ekiri perfect wabeerawo ekikko wanvu nebijja nebigiramu ne mane mwezuula kati kyetuliko nezuula tinijja kukwata yamudamu kukwata yamwegisa I know sound omuyitamu oluusi nga si mulungi ya naye ngaate mwagala okukwata yamugoberera ebintu nga bino okukwata yabitambula so tubeetondera mu lwekyo naye mwongere okukwata yamutu atufollowinga mungeri emubendera byonna bijja kukyuka byonna bijja kutereera abe South Africa mbagala nnyo Durban abe Durban yawo mbagala nnyo Johannesburg mbagala nnyo namwenda mwenda gye musiro kwate amutulaba maama Eden Maka bali kwate ngu laba ne Mam Rose mu UK Robin mu UK mwebale nnyo mwebale ddala baganda banga bali mu gwanga wano mu gwanga lya Uganda abali ekata abali Oman sinza va malayo naye tulinde part 5 ata 10 na pera ko 10 subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.